Mwabale kwe kuumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle. Anze sega wa morishide. Age manyaga ange. Akatoka tunolide zinene mbozi. Tumanye bigenda maso mkwange ya Uganda. Biyoba deto manyi. Ate nibyo ino kumanya. Wegate kuhunsi yaba manyi. Ngoli waneno. Woka kumukuto guno. Enambe ya wansi. Uja kuwe lango jita kwa kujanje wabade wa ulcers. Pressure, sukari, amanya gali bibuka na mwabasaji ya kusaidia chisengi. Atibita ambula bulunje. Katika akati, akatisoketu sandi kile kukusaidia eno, iyo bufumbo. Ichintu bufumbo, nono chichintu chota itachangu. Okera kumachana wewa sizo mkazi, okera kumachana ufumbiro umusaji ya goya gara, na ye buso bulo kuchana umulabange chizibu ate. Elio bulambo. Kati, omulamuzi aina omusango wagenze okubeera nga agobo gw'abaagala n'ababiri. Abaagala n'abannono bane n'ababiri, nga bawulira ebyobufumbo babikooye oluvannyuma lw'okubeera bonna emyaka na munaana. Buli omu alina ensonga ze zaawa lwaki abukooye ze ngenda okubeera nga nkubuulira maaso awo. Kati, Zudekia Kalokola. Mu mwaka gwa 1975 yagenda maso n'okubeera nga akuba ebirayiro ne mwana munne ebiseera ebyo amanyikiddwa nga Karen Kalokola. Munnange mu kuba ebirayiro abaatandika okwagalana era nga omanyi ebyobufumbo mugenze buli omu asuubizza munne mu bubi ne mu bulungi mu bwavu ne mu bugagga. Byonna byaliwo okutuukira ddala mu mwaka ogwa 1999 we byayonoonekera. Kati mu kkooti omwami ono Zedekia ebimu ku byasobodde okubeera nga wayo agambye nti mu mwaka ogwo ogwa 1999 munnange omukyala we we yatandikira ddala okwecyanga era agamba mu mwaka guno eno gwe mulundi gwe yasembayo okwegatta ne mukyala we. Watuwa tuli mwukumi bili, abili mwe, sarchigeza wakaita we miaka, abili mwe na. Kati ya miaka abili mwe na, tadanga mkwe gata na mchala we. Na aga matino mchala ono, ya gata koku mutulugunya. Ya mutulugunya, ngo mchala ambu ya tulugunya wa musajja. Na aga amba, kuno, na aga tako no kumui isamu wa maso, obuta mfumbi na mmele, nebi la labinji. Aga mboroku ba, embeera yali amuyisa mtu yali nnungi yamuviirako okufuna endwadde ez'enjawulo. Endwadde zino ziyafuna mwalimu pressure, ne mubeeramu sukaali, ne mubeeramu n'okuluma omutwe. Agamba yabeerangawo nga yeeraliikirira n'abeerawo nga yeestressinga okakananga endwadde ezo zigenze maaso n'okubeera nga zimukwata. Kati ye agamba nti bannange katwawukane. Amakaga fetu katunde sija kugana omchara kutwale kaka sente nanya sigaze kaka sente budi omwata amzobula mkugambi bano obufumbo baka bumalamu emyaka na munana. Gwandaba nkakasa emyaka na munana inzo kubanga tojiweza. Neba nuje emyaka jibamaze mbufumbo. Na ye emyaka abili mwena ngobufumbo bufu. Nga bali wondowooza kusanyusa abantu naye ng'ekikwatagana n'omukwano byaggwawo. Kati omulamuzi amanyikiddwa nga John Ode Katrina oba Katrima ono yagenze maso n'okuba ng'agamba newankubadde omukyalo ono ayinza okuba yamutulugunya newankubadde byonna byonna byakompleininzeeko bisoboka okuba nti byaliwo naye ensonga entuufu ebaawukanya teriiwo. Kati ye ngagamba nti mu nsonga zineno temuli mu nsonga ya bwenzi. Taina laini n'emu gyano koddeyo eraga nti omukyalo ono yali amwendako. Kati nno olw'okuba nti nno taina bujulizi bulaga nti ono omukyala yayendako wano omulamuzi yasinzidde okugoba omusango n'agamba mumugende mufumbirigane mukanye muteese sijja kubaawula kubanga teri nsonga ebaawula. Kugambye ensonga enkulu gy'abadde alaba nti baneeno okubaawukanya oba nti ayinza okusala omusango ng'abaawula singa omukyala
yali yakola obwenzi. Era singa abadde alumiriza mukyala bwenzi, agamba awo yali badde abaawula. Naye okuba nti nno bino eno, simanyanga mukwano teguliiwo, bino ne bino ne bino ne bino, abagambye musigale nga muli mwenna munzigyeko ekyejo yolavu ye basumbuwa. Muddeyo mu bufumbo bwammwe, omusobodde okubeera nga mwafumbirigana mu 1975 paka kati. Kati omulabye okwawukana. Mukaddiye mwenna mugende Katonda yali basalirawo ki ekiddako n'enza omusango ogugobye kubanga siraba mu nsonga ya gumba eyinza baviirako kwawukana. Kale byebyo Zeddekiya akalokolo oba kalokola munnange yaviiriddemu awo ng'okusaba kwe tekutuukiridde omusango nga bakugobye. Byebyo kati gwe na wenna tekateka okuwasa, tekateka okufumbirwa. Goyino oyo oli mwetefutefu okugumira ebizibu ebirejja mu maaso. Bwoba toli mwetefutefu, mugire nga mutambuza obufumbo bwammwe mpola mpola. Lwaki mwekomitinga ebintu byemumanyi nti muyinza otuuka mu maaso ne mwejjusa? Kale nno, osanga omuntu n'akuba mukazi w'embaga nga bali myaka 6. Noga yiba n'abakadde lwaki bafumbiriganiddwa kikujina emyaka tebagenda kunyumira bulamu bwabwe. Munnange oyinza okwesanga amaze okwestudying okumala emyaka 3. Abuli omu n'amanyoke yegwe guni nawe yegwe guni nga n'abaana oluusi babazadde ne basalawo okwekomitinga mu kintu kye bamanyi nti nno basobola okisustaininga. Naye munnange ennaku zino abavubuka tukolamu kasente tuba twagala nnyo okutukuza obufumbo bwaffe myaka 2-3 n'owasa munno mugenda okubeera mwenna emyaka 10 nga munnaye ng'ataatandika okugyayo obuze naye bw'olabanga si bulungi. So anze ndowooza era ensonga z'obufumbo Katonda yakuuma, Katonda yakuwa, kubanga nawo stadium omuntu emyaka oba emeka oba emeka bw'asalawo okukyuka akyuka omulundi gumu, bw'asalawo okwenda osaba n'emyaka 5 nga tayinangako, munnanga w'asalawo okwenda oyinza okwesanga ng'ate afuuse engono okusinga abavubuka ab'emyaka 2. Kale byebyo nze Ssegawa Mulishe.